okuvira dalanga abiri mulumu ogwo musanvu najibwake mali yange mu katale ka usafi naye najja wano ne mpaba kubanga kwaliko wa enforcement senyonjo nga kuliko nowa gender go bayita Wilberforce najja wano ne mpaba ngeri police egamba mbu yote kola ku bakozi ba KCCA nenzija wano ne mpaba omusango gwange wa mwami kitumwa yantambuza nantwala mu ofisi ya gender nenvayo nengenda mu yaso bugone banzijayo nenzire no wansinge wa ID omukyala namusaba nempandiika ebbaluwa yagaana okundaba mmeya namuwandiikira ebbaluwa nemusaba appointment yagaana okundaba minisita wa Kampala namuwandiikira ebbaluwa yagaana okundaba abaana bange tebalina kyakulya kati webabuliddwa ekyokulya naafuna ezibaza ku ssomero ezidda ku ssomero zibuze nange nembaleeta basomere wano ku sitewoolo babawe omusomesa